Ekitabo kya nnabbi Koseya. Essuula esooka. Ebikwata ku Koseya n'amaka ge. Emirembe Koseya mwe yaweerereza. Ekigambo kya Mukama ekyajja eri Koseya mutabani wa Beeri mu mirembe gya Uzziya, Yosamu, Akazi ne Keezeekiya bassekabaka ba Yuda, ne mu mirembe gya Yerobowaamu mutabani wa Yowaasi kabaka wa Isirayiri. Abaana ba Koseya ne mukazi we. Mukama bwe yatandika okwogera ng'ayita mu Koseya, Mukama yagamba Koseya nti, "Genda owase omukazi ow'obwenzi, ozaale n'abaana ab'obwenzi, kubanga ensi eyenda obwenzi obususse ng'eva ku Mukama." Awo Koseya n'agenda n'awasa omukazi ayitibwa Gomeri muwala wa Dibulayimu. Gomeri n'aba olubuto n'amuzaalira omwana wabulenzi. Mukama n'agamba Koseya nti, "Mutuume erinnya lye Yezuleeri, kubanga ekyasigaddeyo ekiseera kitono mbonereze ab'ennyumba ya Yeeku olw'omusaayi gw'abantu Yeeku be yattira e Yezuleeri. Era ndikomya obwakabaka obw'ennyumba ya Isirayiri. Awo olulituuka ku lunaku olwo, ndimenya omutego gwa Isirayiri mu kiwonvu kya Yezuleeri." Awo Gomeri n'aba olubuto olwokubiri n'azaala omwana wabuwala. Awo Mukama n'amugamba nti, "Mutuume erinnya lye Lolukama, kubanga sikyakwatirwa kisa nnyumba ya Isirayiri wadde okubasonyiwa n'akatono. Naye ndikwatirwa ekisa ennyumba ya Yuda, era nze Mukama Katonda waabwe ndibalokola ne mbawonya, so siribalokola na mutego, newaakubadde ekitala, newaakubadde olutalo, newaakubadde embalaasi, newaakubadde abazeebagadde." Awo Gomeri bwe yamala okuggya Lolukama ku mabeere, n'aba olubuto n'azaala omwana wabulenzi. Mukama n'agamba Koseya nti, "Mutuume erinnya Lowami, kubanga mmwe temuli bantu bange, nange siri Katonda wammwe." Abayisirayiri bazzibwawo. Era naye omuwendo gw'abaana ba Isirayiri guliba ng'omusenyu ogw'ennyanja ogutayinzika kupimibwa newankubadde okubalibwa. Kale olulituuka mu kifo Katonda mwe yabagambira nti, "Mmwe temuli bantu bange," awo walibagambira nti, "Mmwe muli baana ba Katonda omulamu." Awo abaana ba Yuda n'abaana ba Isirayiri balikuŋŋaanyizibwa, era balyerondera omukulembeze omu, era balitambula okuva mu nsi yaabwe, kubanga olunaku lwa Yezuleeri luliba lukulu. Koseya essuula eyokubiri. Mugambe baganda bammwe nti, "Ami," era mugambe bannyinammwe nti, "Lukama." Omukazi atali mwesigwa. Mwegayirire nnyammwe, mwegayirire, kubanga si mukazi wange, so nange siri bba, nti aggyewo obwenzi bwe okuva mu maaso ge, n'obukaba bwe okuva wakati w'amabeere ge, nneme okumwambula ne mmuleka bwereere nga bwe yali ku lunaku lwe yazaalibwako, ne mufuula ng'ensi nkalu ey'eddungu, ne mussa ennyonta. Weewaawo n'abaana be siribasaasira, kubanga baana ba bwenzi. Kubanga nnyabwe yeefuula omwenzi, eyabazaala yawemuka, bwe yayogera nti, "Ndigenda ne baganzi bange abampa emmere, n'amazzi, ebyoya by'endiga, n'obugoogwa, amafuta n'ebyokunywa. Kale laba, ndiziba ekkubo lye n'amaggwa, era ndimukomera olukomera aleme okulaba w'ayita. Era aligoberera baganzi be, naye talibatuukako, era alibanoonya, naye talibalaba. Kale n'alyoka ayogera nti, Nja kuddayo eri baze yasooka, kubanga mu biro ebyo nabeeranga bulungi okusinga kaakano. Kubanga teyamanya nga nze namuwanga eŋŋaano n'omwenge n'amafuta, ne mwongerako ffeeza ne zaabu
bye yawangayo mu kusinza Baali. Kyendiva mmuggyako eŋŋaano yange mu ntuuko zaayo, n'omwenge gwange mu kiseera kyagwo, ne mmuggyako ebyoya byange n'obugoogwa bwange ebyandibisse ku nsonyi ze. Ndimwambula n'asigala bwereere mu maaso g'abaganzi be, so tewaliba alimuwonya mu mukono gwange. Era ndikomya ebinyumu bye byonna, embaga ze, emyezi gye egyakaboneka, ne ssabbiiti ze, n'okukuŋŋaana kwe okutukuvu kwonna. Era ndizisa emizabbibu gye n'emitiini gye, gye yayogerako nti, gino y'empeera yange baganzi bange gye bampadde, era ndigifuula ekibira, n'ensolo ez'omu nsiko zirigirya. Era ndimubonereza olw'ennaku z'embaga za Baali ze yayoterezangamu obubaane, ne yeeyonja n'empeta ze ez'omu matu, n'eby'obuyonjo bwe n'agoberera baganzi be, bw'ayogera Mukama. Mukama ayagala abantu be. Kale, laba, ndimusendasenda ne mutwala mu ddungu, ne mugamba ebigambo ebisanyusa. Era nga tuli eyo, ndimuwa ensuku ze ez'emizabbibu, era ndifuula ekiwonvu kya Akoli okuba oluggi olw'okusuubira. Era nga tuli eyo, aliddamu nga mu nnaku ez'omu buto bwe, era nga mu nnaku ze yaviiramu e Misiri. Awo olulituuka ku lunaku olwo, bw'ayogera Mukama, olimpita Isi, so tokyampita Baali. Kubanga ndiggya mu kamwa ke amannya g'Ababaali, era nga tebakyayatulwa mannya gaabwe n'akatono. Awo ku lunaku olwo ndiragaana endagaano n'ensolo ez'omu nsiko, n'ennyonyi ez'omu bbanga, n'ebintu ebyewalula ku ttaka, biremenga kukola kabi bantu bange. Era ndiggyawo omutego, n'ekitala, n'entalo okuva mu nsi, era ndibaleka ne mugalamira mirembe. Era ndikwogereza obe wange ennaku zonna, weewaawo ndikweyogerereza mu butuukirivu ne mu mazima ne mu kusaasira. Ndikwogereza mu bwesigwa, era olimanya Mukama. Awo olulituuka ku lunaku olwo, bw'ayogera Mukama, ndiddamu eggulu, era nalyo liriddamu ensi. Era ensi eriddamu eŋŋaano, omwenge, n'amafuta, era nabyo biriddamu Yezuleeri. Era ndimwesigira mu nsi, era ndisaasira oyo ataasaasirwa, era ndigamba abo abatali bantu bange nti, mmwe muli bantu bange, nabo balyogera nti, ggwe oli Katonda wange. Koseya essuula ey'okusatu. Koseya n'omukazi omwenzi. Awo Mukama n'aŋŋamba nti, genda nate oyagale omukazi ayagalibwa mukwano gwe omulala, era nga mwenzi, nga Mukama bw'ayagala abaana ba Isirayiri, newankubadde nga bakyukira bakatonda abalala, ne baagala obugaati obukoleddwa mu zabbibu enkalu. Awo ne mmwegulira, ne mmuwasa ne sekeri za ffeeza 15 ne komeri eya sayiri, ne ngattako n'ekitundu ekya komeri eya sayiri, ne mmugamba nti, oteekwa okubeera awo ng'oli wange okumala ekiseera ekiwanvu, tolyefuula mwenzi, so toliba muka musajja mulala yenna, nange bwe ndiba bwe ntyo gy'oli. Kubanga abaana ba Isirayiri balimala ekiseera kiwanvu nga tebalina kabaka, so nga tebalina mulangira wadde omukulembeze, era nga tebalina ssaddaaka newankubadde empagi, era nga tebalina kizibaawo kya kabona newankubadde battefali. Oluvannyuma abaana ba Isirayiri balikomawo ne banoonya Mukama Katonda waabwe ne Dawudi kabaka waabwe, era balijja mu kutya eri Mukama n'eri obulungi bwe mu nnaku ez'oluvannyuma. Koseya essuula
eyokuna. Okunenya, okulabula n'ebisuubizo eri Isirayiri. Mukama avunaana Abayisirayiri. Muwulire ekigambo kya Mukama, mmwe abaana ba Isirayiri, kubanga Mukama alina empaka n'abantu abali mu nsi, kubanga tewali mazima newaakubadde ekisa, era tewali kumanya Katonda mu nsi. Ekiriwo kwe kulayira, okulimba, okutta, okubba n'okwenda, bamenya buli ebibasiba, era obutemu buddirira obutemu. Ensi kyeriva ekungubaga, na buli muntu agituulamu aliyongobera. Ensolo ez'omu nsiko n'ennyonyi ez'omu bbanga, weewaawo n'ebyennyanja ebiri mu nnyanja biggiddwawo. Mukama avunaana bakabona. Waleme okubaawo okuwakana, era waleme okubaawo anenya, kubanga okuwakana kwange kuli naawe ggwe kabona. Olyesittala emisana, era nnabbi alyesittalira wamu naawe ekiro, era ndizikiriza nnyoko. Abantu bange bazikiridde olw'okubulwa okumanya. Kubanga ogaanye okumanya, nange ndikugaana ggwe, oleme okubeera kabona wange. Kubanga weerabidde amateeka ga Katonda wo, nange ndyerabira abaana bo. Bakabona gye bakoma okweyongera obungi, gye bakoma n'okwonoona mu maaso gange. Ndikyusa ekitiibwa kyabwe ne nkifuula ensonyi. Ekibi ky'abantu bange kiringa emmere gye bali, ne beegomba obutali butuukirivu bwabwe. Ng'abantu bwe bali, ne bakabona bwe batyo bwe bali, era ndibabonereza olw'empisa zaabwe, era ndibasasula olw'ebikolwa byabwe. Balirya naye tebalikkuta, balyenda so tebalyala, kubanga banvuddeko nze Mukama, ne basinza bakatonda abalala. Mukama avumirira okusinza ebitali Katonda. Omwenge omusu n'omukulu bimalawo okutegeera. Abantu bange beebuuza ku bintu eby'emiti, era n'omuggo gwabwe bibabuulire ebya Katonda, kubanga omwoyo gw'obwenzi gubakyamizza, era balese Katonda waabwe ne bagenda mu bwenzi. Basalira ssaddaaka ku ntikko z'ensozi, ne bootereza obubaane ku busozi wansi w'emiti, emivule, emiribine n'emyera, kubanga ekisiikirize kyagyo kirungi. Abawala bammwe kyebava beefuula abenzi, era n'abagole bammwe benda. Siribonereza bawala bammwe bwe beefuula abenzi, newaakubadde abagole bammwe bwe bakabawala, kubanga abasajja bennyini mudda wabbali n'abakazi abenzi, ne muweerayo ssaddaaka n'abenzi b'omu biggwa, era abantu abatalina kutegeera balizikirira. Newaakubadde nga weefuula omwenzi, ggwe Isirayiri, leka Yuda aleme kusingibwa musango. Temuyingiranga mu Girugaali wadde okugenda e Besaveni, so temulayiranga nti, nga Mukama bw'ali omulamu. Ng'enduusi endalulalu, Isirayiri mulalulalu. Kaakano Mukama asobola okubaliisa ng'omwana gw'endiga mu ddundiro eggazi. Efulayimu yeegasse n'ebifaananyi, muleke asigale nga bw'ali. Ekibinja ky'abatamiivu beewaddeyo eri obwenzi, baagala nnyo ensonyi okusinga bwe baagala ekitiibwa. Empewo ebasaanikidde mu biwaawaatiro byayo, era balikwatibwa ensonyi olw'ebyoto byabwe. Koseya essuula ey'okutaano. Okubonerezebwa okulituuka ku Isirayiri ne Yuda. Muwulire kino mmwe bakabona, era muwulirize mmwe ennyumba ya Isirayiri, era mutege amatu mmwe ennyumba ya kabaka. Musaliddwa omusango kubasinga mmwe, kubanga mwafuuka ekyambika e Mizupa, era ekitimba ekyasuulibwa
ne kitegebwa ku Taboli. Era mwafuuka obunnya obwasimibwa e Sittimu, naye ndibabonereza bonna. Mmanyi Efulayimu, so ne Isirayiri tankisibwa, kubanga kaakano, ayi Efulayimu, okoze eby'obwenzi, Isirayiri ayonoonese. Ebikolwa byabwe tebibaganya kukyukira Katonda waabwe, kubanga omwoyo gw'obwenzi guli ku bo, so tebamanyi Mukama. Era amalala ga Isirayiri ye mujulirwa mu maaso ge. Efulayimu alyesittala olw'omusango gwe, Yuda alyesittalira wamu nabo. Baligenda ng'embuzi zaabwe n'ente zaabwe okunoonya Mukama, naye tebalimulaba, kubanga abavuddeko. Bakuusizza Mukama, kubanga bazadde abaana abatali babe. Kaakano omwezi ogwakaboneka gulibalya wamu n'ennimiro zaabwe. Olutalo wakati wa Yuda ne Isirayiri. Mufuwe eŋŋombe mu Gibeya, n'ekkondeere mu Laama, mulaye eŋŋoma e Besaveni, mukankane, ayi Benyamini. Efulayimu alifuuka matongo ku lunaku olw'okuweerwako ekibonerezo. Wakati mu bika bya Isirayiri nangirira ebikakafu. Abakungu ba Yuda bafuuse ng'abo abajjulula akabonero k'ensalo, kubanga ndibayiwako obusungu bwange ng'amazzi. Efulayimu ajoogeddwa, abetenteddwa mu kusalirwa omusango, kubanga yakkiriza okugoberera ebitaliimu. Kyenvudde mbeera eri Efulayimu ng'ennyenje, n'eri ennyumba ya Yuda ng'okuvunda. Efulayimu bwe yalaba endwadde ye, ne Yuda n'alaba ekiwundu kye, kale Efulayimu n'agenda eri Obwasuli n'atumira kabaka omukulu, kyokka tayinza kubawonya wadde okuvumula ekiwundu kyammwe. Kubanga ndiba eri Efulayimu ng'empologoma, era ng'empologoma ento. Eri ennyumba ya Yuda nze mwene nditaagulataagula ne nvaawo. Ndibatwalira ddala, so tewaliba wa kubawonya. Ndiddayo nate mu kifo kyange okutuusa lwe balikkiriza okusobya kwabwe ne banoonya amaaso gange, era mu kubonyaabonyezebwa kwabwe mwe balinyiikirira okunnoonya nga bagamba nti, Koseya essuula ey'omukaaga. Okwenenya kw'abantu okw'obukuusa. Mujje tudde eri Mukama, kubanga ye yatutaagulataagula era yalituwonya, ye yatufumita era yalitunyiga. Oluvannyuma lw'ennaku 2 alituzzaamu obulamu. Ku lunaku olwokusatu alitusitula, tulyoke tubeere balamu mu maaso ge. Tusobozese okunyiikira okumanya Mukama. Okufuluma kwe kwankalakkalira ng'enkya, alijja gye tuli ng'enkuba eya ddumbi bw'efukirira ettaka. Naakokola ntya, ayi Efulayimu? Naakokola ntya, ayi Yuda? Okwagala kwo kuliŋŋanga ekiro ekyenkya, ng'omusulo oguggwaawo nga bukyali. Noolwekyo mbatemyetemye nga nkozesa bannabbi, mbassizza n'ebigambo eby'omu kamwa kange, era n'omusango gwange guliŋŋanga ekitangaala. Kubanga njagala okwagala okutuukiridde, so si ssaddaaka, okumanya Katonda okusinga ebiweebwayo ebyokebwa. Naye bo, era nga Adamu, basobezza endagaano era bankuusizza. Gireyaadi, kibuga ky'abo abakola obutali butuukirivu, kisiigiddwako omusaayi. Era ng'ebibiina eby'abatemu bwe biteega omusajja, bwe kityo n'ekibiina eky'abakabona bwe kyekuŋŋaanya awamu, batemulira abantu mu kkubo erigenda e Sekemu, weewaawo bakoze eby'obutemu. Mu nnyumba ya Isirayiri mwe ndabidde ekigambo eky'ekivve,
obwenzi bwa Efulayimu buli eyo, Isirayiri ayonoonese. Era naawe, ayi Yuda, okukungula kutegekeddwa bwe ndikomyawo emikisa gy'abantu bange. Koseya essuula ey'omusanvu. Okusobya kwa Efulayimu. Bwe njagala okuwonya Isirayiri, obutali butuukirivu bwa Efulayimu ne bulyoka bulabika, n'ebikolwa ebibi ebya Samaliya, kubanga bakola eby'obulimba. Omubbi amenya n'ayingira, n'ekibiina eky'abanyazi banyaga ebweru. Naye tebalowooza nti njijukira emirimu gyabwe emibi. Kaakano ebikolwa byabwe bo bibeetoolodde era biri mu maaso gange, olukwe mu lubiri. Olw'obubi bwabwe basanyusa kabaka, era basanyusa n'abakungu nga babalimbalimba. Bonna benzi, baliŋŋanga akabiga akakumibwa omwoki w'emigaati, alekerawo okuseesa omuliro ng'amaze okugoya obutta, okutuusa lwe bunaamala okuzimbulukuka. Ku lunaku lwa kabaka waffe, abakungu beerwaza eddalu ery'omwenge, yagolola omukono gwe wamu n'abanyoomi. Kubanga okufaanana n'akabiga, emitima gyabwe gibuubuuka n'ekiruyi, ekiro kyonna obusungu bwabwe bwaka, ku makya bubuubuuka ne bwaka ng'omuliro. Bonna bookyanga akabiga era balya abafuzi baabwe. Bakabaka baabwe bonna bagudde, tewali n'omu ku bo ankaabirira. Isirayiri n'amawanga amalala. Efulayimu yeetabula mu mawanga. Efulayimu omugaati ogutakyusibwa. Bannaggwanga balidde amaanyi ge, so tamanyi. Atobesa envi, so tamanyi. Era amalala ga Isirayiri ye mujulirwa gy'ali, era naye tebaddanga eri Mukama Katonda waabwe, so tebamunoonyanga, newaakubadde ebyo byonna nga bimaze okubaawo. Era Efulayimu aliŋŋanga ejjiba essirusiru eritalina magezi. Bakoowoola Misiri, bagenda eri Obwasuli. Bwe baliba bagenda, ndibasuulira ekitimba kyange. Ndibassa wansi ng'ennyonyi ez'omu bbanga. Ndibakangavvula olw'ebikolwa byabwe ebibi. Zibasanze, kubanga bawabye okunvaako. Okuzikirira kubatuukeko, kubanga banjeemedde. Nandibanunudde, naye banjogeddeko eby'obulimba. Tebankabirira kuva ku mutima gwabwe, naye bawowogganira ku bitanda byabwe olw'eŋŋaano n'omwenge, ne banjeemera. Newaakubadde nga nabayigiriza ne nnyweza emikono gyabwe, era naye banteesezzaako bubi. Bakyukira Baali, bali ng'omutego ogulimba. Abakungu baabwe baligwa n'ekitala olw'olulimi lwabwe oluvuma. Olw'ekyo mulifuuka ekisekererwa mu nsi y'e Misiri. Koseya essuula ey'omunaana. Mukama wa kubonereza Isirayiri. Teeka ekkondeere ku mumwa gwo, kubanga ensega eri waggulu ku nnyumba ya Mukama. Kubanga bamenye endagaano yange era bajeemedde amateeka gange. Balinkaabirira nga bagamba nti, Katonda wange, ffe Isirayiri tukumanyi. Isirayiri asudde ekirungi, omulabe alibayigganya. Baateekawo bakabaka, naye nga tebayise mu nze. Balonda abakungu nga sitegedde. Mu ffeeza yaabwe ne zaabu yaabwe beekoledde ebifaananyi ebinaabaviirako okuzikirira. Ŋŋaanyi ennyana yo, ayi Samaliya, obusungu bwange bubabuubuukirako. Kinaatwala bbanga ki bonna okuba abalongoofu mu Isirayiri? Omukozi ye yakikola so si Katonda.
ennyana y'e Samaliya erimenyebwamenyebwa, kubanga basiga mbuyaga era balikungula embuyaga ez'akazimu. Eŋŋaano eyimiridde terina birimba, kale teyinza kubala mmere. Singa yali yakubala, bannamawanga bandigiridde. Isirayiri amiriddwa ddala, kaakano bali mu mawanga ng'ekibya ekitaliiko kye kigasa. Kubanga bambuse eri Obwasuli ng'entulege etambulatambula yokka, Efulayimu aguliridde baganzi be. Weewaawo, newankubadde nga bagulirira ababayambako mu mawanga, mangu nnyo nja kubakuŋŋaanya era balisiriikiriramu ekiseera okufuka amafuta ku bakabaka n'abalangira. Kubanga Efulayimu ayongedde okuzimba ebyoto ebireeta okwonoona, ebyoto kyebivudde bibeera gy'ali eby'okumuleetera okwonoona. Newankubadde nga muwandiikira amateeka gange enkumi n'enkumi, bandigatutte ng'amagwira. Baagala ssaddaaka, basaddaaka ennyama era ne bagirya, naye Mukama tabasanyukira. Kaakano anajjukira obutali butuukirivu bwabwe era n'ababonereza olw'ebibi byabwe. Baliddayo mu Misiri. Kubanga Isirayiri yeerabidde omukozi we era azimbye embiri, Yuda azimbye ebibuga bingi ebiriko enkomera, naye ndiweereza omuliro ku bibuga bye era gulyokya ebigo byabyo. Koseya essuula ey'omwenda. Koseya alanga okubonerezebwa kwa Isirayiri. Tosanyuka, ayi Isirayiri. Temusanyuka ng'abantu abalala, kubanga oyenze n'okuva ku Katonda wo. Oyagadde empeera y'omwenzi ku buli gguuliro. Egguuliro n'essogolero tebiribaliisa, era n'omwenge omusu gulimuggwaako. Tebalisigala mu nsi ya Mukama, naye Efulayimu aliddayo mu Misiri, era banaalyanga emmere eteri nnongoofu. Tebalifuka ebiweebwayo eby'omwenge eri Mukama, era tebalimusanyusa n'essaddaaka zaabwe. Emigaati gyabwe giribanga emigaati gy'abakungubazi, bonna abanaagiryangako banaabanga abatali balongoofu, kubanga emigaati gyabwe ginaabanga gya kuwonya njala yaabwe kyokka, tegyetwalibwenga mu nnyumba ya Mukama. Mulikola ki ku lunaku olw'okukuŋŋaana okutukuvu ne ku lunaku olw'embaga ya Mukama? Kubanga laba, bagenda mu Bwasuli, Misiri alibakuŋŋaanya, Memfisi alibaziika. Omwennyango gulyemala ebintu byabwe ebya ffeeza ebisanyusa, n'amaggwa galibeeramu n'eweema zaabwe. Ennaku ez'okubonerezebwamu zituuse, ennaku ez'okusasuliramu zituuse. Isirayiri alikimanya. Nnabbi musirusiru, omusajja aliko omwoyo alaluse olw'obutali butuukirivu bwammwe obungi era n'obukyayi obungi. Nnabbi ye mukuumi wa Efulayimu, abantu ba Katonda wange, so nga ekyambiko eky'omutezi w'ennyonyi kiri mu makubo ge gonna, n'obulabe mu nnyumba ya Katonda. Beeyonoonye nnyo nnyini nga mu nnaku ez'e Gibeya. Katonda alijjukira obutali butuukirivu bwabwe, alibabonereza olw'ebibi byabwe. Ekibi kya Isirayiri n'ebibala byakyo. Ng'emizabbibu mu ddungu bwe nasanga Isirayiri, ng'ebibala ebisooka okwengera ku mutiini mu mwaka gwagwo ogw'olubereberye bwe nalaba bajjajjammwe. Naye ne bajja e Baalipyoli ne beeyawulira Baali, ne bafuuka ekyomuzizo ng'ekyo kye baayagala. Ekitiibwa kya Efulayimu kiribuuka ng'ennyonyi, tewaliba kuzaala, newaakubadde okubeera olubuto, wadde okufuna olubuto. Newaakubadde nga baliba balera abaana baabwe,
era naye ndibabaggyako, ne batasigalawo mulamu n'omu, weewaawo ziribasanga bwe ndibavaako. Abaana ba Efulayimu nga bwe ndaba baategekeddwa okuliibwa. Efulayimu ateekeddwa okukulembera abaana be bagende battibwe. Bawe, Ayi Mukama, olibawa ki? Bawe olubuto oluvaamu n'amabeere agatali mu mata. Mukama asalira Isirayiri omusango. Buli bubi bwabwe bwonna buli mu Girugaali, eyo gye natandikira okubakyawa. Olw'obubi obw'ebikolwa byabwe ndibagoba mu nnyumba yange, siribaagala nate. Abakungu baabwe bonna bajeemu. Efulayimu afumitiddwa. Ekikolo kyabwe kikaze, tebalibala bibala. Weewaawo newaakubadde nga bazaala, era naye nditta abaana baabwe abaagalwa. Katonda wange alibasuula, kubanga tebaamuwulira, era baliba mmomboze mu mawanga. Koseya essuula ey'ekkumi. Nnabbi ayogera ku Isirayiri. Isirayiri muzabbibu ogubala ennyo. Ng'ebibala bye bwe byeyongeranga obungi, bw'atyo naye gye yakoma okuzimba ebyoto bye. Ng'ensi ye bwe yeeyongera okuba ennungi, n'empagi ze gye zeeyongera okuba ennungi. Omutima gwabwe mulimba. Kaakano balina okwetikka omusango gwe. Katonda ajja kumenyawo ebyoto byabwe, era azikirize n'empagi zaabwe. Mazima kaakano banaayogera nti tetulina kabaka, kubanga tetutya Mukama, ne kabaka ayinza kutukolera ki? Boogera bigambo bugambo, nga balayira eby'obulimba. Baalagaana endagaano, ensala y'emisango eyonoonese, n'eba ng'omuddo ogw'obutwa ogumera ku mbibiro z'ennimiro. Abali mu Samaliya baakankana olw'ennyana ey'e Besaveni. Abantu baakyo baligikungubagira, ne bakabona baakyo abasinza ebifaananyi baligiwuubaalira olw'ekitiibwa kyayo ekigivuddeko. Ye, ekintu ekyo kiritwalibwa e Bwasuli ng'ekirabo kya kabaka omukulu. Efulayimu aliswazibwa, ne Isirayiri alikwatibwa ensonyi olw'ekifaananyi kye. Kabaka w'e Samaliya alizikirira ng'ekikajjo ky'omuti kungulu ku mazzi. Ebifo ebigulumivu eby'omu Aveni, okwonoona kwa Isirayiri birisaanyizibwawo. Amaggwa n'amatovu galimerera ku byoto byabwe, era baligamba ensozi nti mutubuutikire, n'obusozi nti mutugweko. Mukama asalira Isirayiri omusango. Okuva mu nnaku za Gibeya wayonoona, Ayi Isirayiri, eyo gye beeyongerera. Olutalo terulibakwatira e Gibeya? Ndirumba abantu bano aboonoonyi, ne mbakangavvula, n'amawanga galikuŋŋaanyizibwa okulwana nabo, era balibonerezebwa olw'okusobya kwabwe okunene. Efulayimu nte enduusi, eyigirizibbwa obulungi, eyagala okusamba eŋŋaano, era nditaliza ensigo ye ennungi. Naye nditeeka Efulayimu ku kikoligo. Yuda alikabala, ne Yakobo alikuba mavuunike. Mwesigire obutuukirivu, mukungule okwagala okwannamaddala, mukabale ettaka lyammwe eritali ddime, kubanga obudde butuuse okunoonya Mukama, okutuusa lw'alijja n'abatonnyesezzaako obutuukirivu. Mulimye obubi, mukungudde obutali butuukirivu, mulidde ebibala eby'obulimba, kubanga weesiganga amagaali go n'abasajja bo abalwanyi ab'amaanyi. Noolwekyo oluyoogaano olw'olutalo lulisituka mu bantu bo, n'ebigo byo byonna birizikirizibwa nga Sulemaani bwe yazikiriza Bweswalubeeri ku lunaku olw'olutalo,
era nnyammwe lwe yatandaggirwamu wamu n'abaana be. Bwe kityo kiri kukolebwa, ayi ennyumba ya Isirayiri, olw'okwonoona kwo okunene. Mu mayengo, kabaka wa Isirayiri alisalirwako ddala. Koseya essuula ey'e11. Katonda ayagala abantu be. Isirayiri bwe yali omwana omuto namwagala, era okuva mu Misiri nayita mutabani wange. Gye nakoma okubayita, bwe batyo nabo gye baakoma okunvaako. Baasigala bawaayo ssaddaaka eri Babaali, ne bootereza obubaane ebifaananyi ebyole. So nga yali nze eyayigiriza Efulayimu okutambula, nabawambaatira mu mikono gyange, naye tebaamanya nga nze nabawonya. Nabawalula n'emigwa egy'okusaasira, n'ebisiba eby'okwagala, era nabafuukira ng'oyo ababaggyako ekikoligo ekiri ku mba zaabwe, nakutama ne mbaliisa. Baliddayo mu nsi y'e Misiri, era Omwasuli y'aliba kabaka waabwe, kubanga baagaana okudda gye ndi. Ekitala kirigwa ku bibuga byabwe, kirirya ebyuma by'enzigi zaabwe, era kiribamalawo mu bigo byabwe. Abantu bange bamaliridde okudda emabega okunvaako, beewaddeyo eri ekikoligo, era tewali alikibaggyako. Naakuvaamu ntya, ayi Efulayimu? Naakuwaayo ntya, ayi Isirayiri? Naakufuula ntya nga Aduma? Naakuyisa ntya, Zeboyimu? Omutima gwange gunyiikaala mu nda yange, okusaasira kwange kwa bbugumu ate kwaggonjebwa. Sirituukiriza busungu bwange obukambwe, siriddayo kuzikiriza Efulayimu, kubanga ndi Katonda so siri muntu. Nze omutukuvu, ndi wakati wo, sirijja kukuzikiriza. Balitambula okugoberera Mukama, era aliwuluguma ng'empologoma. Ye aliwuluguma, era batabani be balijja nga bakankana okuva ebugwanjuba. Balijja nga bakankana ng'ennyonyi eziva mu Misiri, era ng'ejjiba eriva mu nsi y'e Bwasuli, era ndibazzaayo mu nnyumba zaabwe, bw'ayogera Mukama. Efulayimu anneetooloozezza obulimba, n'ennyumba ya Isirayiri enneetooloozezza obukuusa, naye Yuda akyamanyiddwa Katonda, era akyali mwesigwa eri Omutukuvu. Koseya essuula ey'e12. Isirayiri ne Yuda zisalirwa omusango. Efulayimu agoba mpewo, era olunaku lwonna agoberera empewo ez'ebuvanjuba. Tatakwogera bya bulimba na bya bukambwe, era balagaana endagaano n'Obwasuli, ne batwala n'amafuta mu Misiri. Era Mukama alina ky'avunaana Yuda, era alibonereza Yakobo ng'amakubo ge bwe gali, era alimusasula ng'ebikolwa bye bwe biri. Mu lubuto yakwata muganda we ku kisinziiro, era bwe yakula n'ameggana ne Katonda. Yameggana ne malayika n'awangula, yakaaba amaziga n'anoonya ekisa kye. Yasisinkana Katonda e Beseri, era eyo Katonda n'ayogera naye. Mukama Katonda ow'eggye, Mukama lye linnya lye. Kale gwe ng'oyambibwa Katonda wo, nyweza okwagala n'obwenkanya, era olindirire ennaku zonna Katonda wo. Ebigambo ebirala ebirumiriza omusango. Omusuubuzi, mu mikono gye nga mulimu minzaani ey'obulimba, ayagala okunyigiriza. Efulayimu ayogedde nti mazima ndi mugagga, neefunidde ebintu bingi, naye obugagga bwe bwonna tebuyinza kuggyawo omusango gwe yakola. Naye nze ndi Mukama Katonda wo,
okuva mu nsi y'e Misiri, ndiddamu okubasuza mu weema nga ku nnaku ez'embaga ezaateekebwawo. Era nnaayogeranga ne bannabbi, era nze nnaayogeranga okwolesebwa gye bali, era ne mbagereranga engero nga mpita mu bannabbi. Bwe wabanga waliwo obutali butuukirivu mu Gireyaadi, bwonna buliggwaawo. Bwe babanga mu Girugaali basaddaaka ente ennume, ebyoto byabwe birifuuka ng'entuumo z'amayinja ku mbibiro z'ennimiro. Yakobo n'addukira mu nsi ya Alamu, era eyo Isirayiri n'aweereza afune omukazi. Isirayiri n'aweereza omuntu omulala, era olw'omukazi n'alunda endiga. Ng'ayita mu nnabbi, Mukama n'aggya Isirayiri mu Misiri, era ng'ayita mu nnabbi n'amubeezaawo. Efulayimu asunguwazizza nnyo Mukama, omusaayi gwe kyeguliva gusigala ku ye. Mukama alibabonereza olw'okumunyooma. Koseya essuula ey'e13. Isirayiri esalirwa omusango ogw'enkomerero. Efulayimu bwe yayogera, abasajja ne bakankana. Yagulumizibwa mu Isirayiri, naye n'afuna omusango ogw'okusinza Baali, n'afa. Era kaakano beeyongera bweyongezi okwonoona, ne beekolera ebifaananyi ebisaanuuse, ebifaananyi ebikoleddwa n'amagezi mu ffeeza yaabwe, byonna mulimu ogw'omukomazi ow'amagezi. Muweeyo ssaddaaka eri bino, bwe boogera abasajja banywegera ennyana. N'olwekyo kyebaliva babeera nga kalenge ow'oku makya, era ng'omusulo oguggwaako nga bukyali nkya. Baliba ng'ebisusunku embuyaga ez'akazimu bye zifuumuula okubiggya mu gguuliro, era ng'omukka oguyita mu kituli ne gufuluma. Era naye nze ndi Mukama Katonda wo okuva mu nsi y'e Misiri, so naawe tolimanya Katonda mulala wabula nze, so tewali mulokozi mulala okuggyako nze. Yali nze eyakumanyira mu ddungu, mu nsi ey'ekyeya, naye bwe baalya ne bakkuta, bwe bajjula, omutima gwabwe ne gwegulumiza, bwe batyo ne banneerabira. Bwe ntyo ndibeera gye bali ng'empologoma, era ng'engo nditeegera mu kkubo. Ndibagwako ng'eddubu enyagiddwako abaana baayo, era ndiyuza ne mbikkula amabeere gaabwe, era eyo ndibalya ng'empologoma, ng'ensolo ey'omu nsiko bwe yandibataagudde. Ndikuzikirira ggwe, Ayi Isirayiri. Ani aliyinza okukuyamba? Kabaka wo nno ali ludda wa okukulokola? Bali ludda wa abafuzi bo okukulwanirira, abo be wayogerangako nti mumpe kabaka n'abafuzi? Mbawadde bakabaka nga ndiko obusungu, era mbabaggyeko nga ndiko ekiruyi. Obutali butuukirivu bwa Efulayimu busibiddwa, ekibi kye kiterekeddwa. Obubalagazi bw'omukazi alumwa okuzaala bulimutuukako, ye mwana atalina magezi, kubanga ekiseera kye kituuse aleme okulwa mu kifo omuyita abaana nga bazaalibwa. Ndibanunula eri amaanyi ag'emagombe, ndibagula okuva eri okufa. Ggwe okufa, ebibonoobono byo biri ludda wa? Ggwe ntaana, okuzikiriza kwo kuli ludda wa? Okusaasira kukwekeddwa okuva mu maaso gange. Newaakubadde ng'alina ebibala bingi mu baganda be, nze Mukama ndisindika embuyaga ez'ebuvanjuba zirijja okuva mu ddungu, n'ekaza enzizi zaabwe, ensulo ye n'eggwaawo, erinyaga eby'obugagga byonna ebisanyusa ebyaterekebwa. Samaliya alibaako omusango, kubanga ajeemedde Katonda we. Baligwa n'ekitala, abaana baabwe abawere balitandaggirwa, n'abakazi baabwe abali embuto
balibaagibwa. Koseya essuula ey'14. Koseya abuulirira Isirayiri. Komawo, ayi Isirayiri, eri Mukama Katonda wo, kubanga weesittadde olw'obutali butuukirivu bwo. Mugende n'ebigambo era mudde eri Mukama, mumugambe nti, ggyawo obutali butuukirivu bwaffe bwonna, okkirize ebirungi, naffe tunaawaayo ekibala eky'emimwa gyaffe. Asuli talituwonya, tetulyebagala mbalaasi, so tetuligamba nate Katonda waffe eri emirimu gy'emikono gyaffe. Mu ggwe bamulekwa mwe bafunira okusaasirwa. Mukama asuubiza Isirayiri obulamu obuggya. Ndiwonya obutali butuukirivu bwabwe, ndibaagala mu ddembe, kubanga obusungu bwange bukyuse ne bubavaako. Ndiba ng'omusulo eri Isirayiri, alimulisa ng'endagala era alisimba emirandira gye nga Lebanooni. Amatabi ge galyagaagala, obulungi bwe buliba ng'omuzeyituuni, n'akaloosa ke nga Lebanooni. Balikomawo ne babeera wansi w'ekisiikirize kyange, baligimuka ng'ennimiro ne bamulisa ng'omuzabbibu, akawoowo kaabwe kaliba ng'omwenge ogwa Lebanooni. Efulayimu, kiki kye nnina okukola n'ebifaananyi? Nze nkuddamu era ne nkunoonya. Ninga omuberosi omugimu, okuva gye ndi ebibala byo gye biva. Okufundikira. Buli alina amagezi ategeere ebintu bino, buli alina okwawula abimanye, kubanga amakubo ga Mukama matuufu, era abatuukirivu baagatambuliramu, naye abajeemu bageesittalako.